So okay, this time today tugenda kugera ku musulo gwa fogo okumacha. Early morning urine. Before you eat anything, okozesa otya omusulo gwo? Don't forget to subscribe. Please share. Please comment. Bambi mu viewing. Make sure at least video jiraba up to the end. Osobola okufuna mu ekyo okuyiga. Most people bali mu kukaaba. Abantu abasinga bali mu kukaaba. Mbadde nkyayagala relationship yange. Omusajja nakoze mukati neyekyanga. Omukazi nakoze mukati neyekyanga. Banange w'oba okedde ku makino gamba nti oli mufumbo. There are some things we already know when you are ringa, so that the relationship moves on. Torina kera bukezo lokuwa aliwa kabude onyigo paruko ogwenge out of the roof. Onyigire dala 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 do tukeno kusibe bintu. Ewa mwe bajja kuko okusibe bintu buli lunako. So today, early morning urine. Ogena mukoze sotia. Early morning urine. Kera kumacha. Fuko omusulo gwo kumachoko. Ofune ka empty bottle bulungi nyo. Iwa mu musulo gwo nga tonaba kulya kintu kumacha. Nga tonaba kulya kintu. Omusulo gwo guyiwe mu bottle. Funa olupapula wandika ka amannya ge mirundi esatu be mirundi musanvu. Agoye omuntu mukyala wo mu bbaawo. Yagenze ali kupulaninga kuwa divorce. Bitandiso tabuka mu maka oba by'oba okola eno yammwe. Wandika amannya ge ku lupapula emirundi esatu oba emirundi musanvu. Amannya ge gombi. Bw'oba omanyi n'olunaku lwe baamuzaala kirungi nnyo. Naye bw'oba tomanyi, it is okay. Peni osobola okozesa peni yonna ejja kukola mu kino ekintu. Bw'oba omaliriza ng'omaliriza okukola by'olina okukola, nkusaba akapapula kukateeke mu musulo ogwo. Bw'omaze, papa jangu ojjewo okwo n'omwana amalize. Akapapula kateeke gandi beyi. Akapapula kateke mu musulo. Okitegeera? Okwata omunnyo gwe bayita sea salt. Bw'oba tolina sea salt, kozesa omunnyo ogwa bulijjo gwe tufumbisa. Ojjeko omunnyo ogwa bulijjo senako pinches nga 3 nga musanvu. Teekamu. Sea salt teekamu emirundi 3 oba emirundi musanvu. Empeke ezo. Bw'oba omaliriza, muveeyo. Bw'oba omaliriza kikola sibako. Tandika okunyenya nga bwe nkozesa omusulo gwange guno. Gundi muyite ali ku lupapula okumuyite. Nkuyita. Yonna gy'oli. Yonna gy'oli. Oba by'opulaani nga byonna lowooza ku nze. Tetulina kwekyawa. Mukwano yogera gwe buli ky'olaba nga kirungi. Abiveeko agalina kuddaawo nti akukyaye. Bote eyo ng'omaliriza. Erina kubeera mu kifo nga tewali ng'enzikiza nnene nnyo. Nga tewali agendawo. Olinayo rumu yonna nga tewali bagigendamu nga eri dark. We need a dark place. W'ogenda oteeka bottle. Jjukira ekintu ky'okimazi togenda kuddamu kikwatako. Kiteeka eyo gw'olaba ebintu bwe byekola byokka. Ebintu bigenda kwekola ng'otunula. You will come and testify. Nze ndi babuulira. Teke ya wanto wale chizikiza, teleke yo botro yo, jiteke yo. Wobo laba nga tolina wali safe mnyumbo laba nga bayinzo jitunulamu. Simechinya. Fulume weru simechinya zika muboto ye. Oso wolo jireke ye banga leo nalio ya gala. Kanoka kolida abongo lino kukiriza. Wobo wato ina kukiriza. Rest your cases. And you people who comment, musoke mugene mu comment section mulaba abantu abali ku commenting before nga tunaba kuleta negativity. Musirikeko nga tunaba kuleta negativity, soko laba abantu bameka ba commenting. Bine ebintu bikola nabagamba nti kozesa bintu bya waka n'omubiri gwe. Nabagamba ebintu stool wafoyo, urine is a stool. Urine manyi ganjawulo. Urine akuletera omukisa. Urine asobola okukolera kyonna kyoyagala. Omusulo gukolera ebintu by'otamanyi. Gusobola okukomeza omuntu yagenda edda. Omusulo. Naye ng'ogukozesezza otya? Omanyi ng'olulimi lutonzi. Ate n'osanga ffe nti we tuba twogedde ebintu bibeera. Nze we mba asobola okukolera omuntu nekimukolera, lwaki gwe tosobola kikola nekikukolera?
You have just to be with the faith. As long as tolina gw'olumiza, tolina gw'osse, oli good to go. Abantu mugamba dini ba mikwano temwena kye mutugamba. Temutusinga madini. Naye obuwangwa. Mulowooza bajjajjaffe bo baali tebamanyi kusaba. Naye lwaki baakulembezanga nnyo ebyobuwangwa? Twonoonese mirembe gino. Gino emirembe gye gyonoonye abaana. Ne muwungira mbu osusaba kusaba ne mubeera bubi. N'osanga oli ng'asula mu katanga. Naye ng'asabidde emyaka nga 8. Naye nga tava mu kifo. Naye ng'akulaga nti buli sande awaayo kimu kya 10. Nga tumayinange gye bakola mu saddaaka nti kankola Yesu saddaaka so Allah so oba katundasobola okungabirira. You people mundaba, I'm still at my age, buli muntu yeewuunya. But bagamba omutaake omukulu akuba engoma izito omuta akuba engoma omukulu yakina. Omutaayiza okuba engoma omukulu n'azina. Tusirise because we know. We are not here to attack anyone. Tetuli want to attack anybody. But we do it in faith. Tetuli na mbera nti watu ina gwe tuirumba. No. Mbalagirira do it. Chikole, who are you? Wewe nga banja commenting, people are testifying. Rachi sibwe. But sometimes oli wajana ngamba chinone kugamba. Echo it is not me. Se chikola. Trust me, that's just chikola. Ate bino bye tulagira tetuloga you people mugamwe dogo no ino si dogo mwete mumanyi dogo you people temumanyi kyebayita dogo nenge dogo lyakubye bino biweru bino tuyisambu isagali ate mba mugamba dogo lwaki mukera kumacha ne muli ebintu byawaka bye tulagirira anti dogo just to because sango tademo no olulimirwo. Olulimiro olusobola okukozesa kyonna kyoyagala ne lwakuba temukimanyi. Ngezaako balaga nti try olabe bw'oyinza okukyuka. Mbagala nyazizo. Nze sigadde nga senga shifra. Follow me at all my social media handles. Abasinga mungamba naye kati ono. Ku Instagram jendi. Senga shifra. With 1,000 something subscribers. Followers, chizibu ku Instagram, but I have it. Kwa namu 900, kwa wana ina mutualu, sibitagira. Zenjira kuteka ya wana batekira kuteke zibu tu wani. Facebook kwenye. Mwebe edelemu. Mbaga lani.